Okutandikira musaza busiro abasawo ku malwaliro ga health center tu mugombola yekachiri mu district ewa kisobalaja ni dabakulembeze ku district nga bagamba nti bakyafuna ddagala mu malwaliro omusasu wa fesalo ngo kauma masembe yali ne bikirawo Bamutegezeza nti ngojeko okubanti edaga tebalirina naye ate n'okulifuna nakyo kizibu kubanga balina kuvaamu nsimbi ziwerako okugenda ate awali etawuni empanvuko basobola okugula eddagala ekibatwalira ensimbi enkumu okuva mu kitundu mwe bali ate nobo omugamba agenda aligule kliniki gyoso agamba nti olirirayo oba famasi baba ina ogenda eri kuki Bitundu atenga n'obudde buyise singa akwata sente z'omuwo omusoro wa gureli bazimba singa nkola neera olaba entono eziriwo kati twazitandise muno ebyo nabyo namulina obbimanya ebimu ku byezibu bye tulina byebyo sente ze twandale tufuna mu wakiso kuba tuvaamu sente nyingi ez'emisolo kulwakya basaaka masembe wano ekakiri Ate musaza Buddu abakulu b'amasomero mu district y'e Bukomansimbi bayitiddwa bukubirire banyonyole ku muwendo munene ogw'abaana abataakola bigezo bya kibiina kya musanvu banyonyole ne kwaba abaagwa ebigezo omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior kabituwe alipota y'ekitongole kya district y'e Bukomansimbi eky'ebyenjigiriza eraga nti abayizi 15 mu omu bebataakola bigezo byabwe ebya P7 omwaka oguwedde Ngate impapula ezibakirizo kole ebigezo ebyo bali bazijuza alipota abakulu jebanjuli dolu chikola district yolo executive ere raganti abayizi ebikumi bisatu munkaga ebukomansimbi boba agwa nenkona nenywa ngabo tebakirizibwa kweyongerayo misomo gyabwe mu secondary okujjako okuddamu okukola ekibiina ekyo ekyomusanvu oba okusoma ebyemikono mu ngeri etali ntongole wabula Alipote eno ewadde subi. Bweraze nti abayizi abayitira mu ddaala erisooka kati buli mwaka bagenda beeyongerako ebukomansimbi eno. Anti Bukomansimbi yafunye first grade 1495 ne second grade 1791. Bwetyo n'ekwata ekifo kya 34 mu Uganda yonna. Nga bwogerageranya n'emyaka egiyise Bukomansimbi egenze yeeyongerako. Anti omwaka ogwasookera ddala nga yakafuulibwa district yafuna first grade zaali 50 zokka ensonda zitubuulidde nti ekiyisizza abakulu b'amasomero kwe kubateeka ku nninga banyonnyole abaana abo abali mu 10 abaagwa n'enkoona n'enywa kyava ku ki ate n'abo abasoba mu 10 abataatuula bigezo byabwe wagye baalaga kosa okwongera okunnyonnyola Lwaki amasomero g'obwannannyini geri sankuli kwago aga gavumenti kulasi BSFM ey'obujjajja Nantasingwa Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi Ate okuddayo musaza busiro minister avunanyizibwa ku Kampala n'emiriraano Hajjati Nabbengo Minsa Kabanda alagidde omubaka wa pulezidenti atuula entebe Jacqueline Kankunda anoonyereze ku bazadde abaganye okuzza abaana mu masomero banoonye n'abaana abo bye bakola omusasi waffe Kakooza George William abaddewo ng'okutwa kunkumula Minister Hajjati Minsa Kabanda obwennyamivu bwe abulagidde ku ssettendekero w'enkumba ku mukolo ogw'okuggalawo muchaka muchaka ow'ekibinja kya bannakatabi abasusse 85
abatendekeddwa okumala omwezi omulamba nga bano basomeseddwa ku nkola ya Parish Development Model, ebyafaayo bya Uganda, okubeerawo kwabwe n'abantu aba bulijjo, ebyokwerinda, ebyenjigiriza awamu n'ebirala naddala ebyo ebya gavumenti. Era agambye nti kyennyamiza nnyo olwalipoota zaafunye ku mukolo guno nga kiraganga abazadde batali beetegefu kuzzaayo baana ku masomero olw'ebisale ebingi ebyategekeddwa amasomero g'ekitundu ky'Entebbe. Omulimu gwaffe RDC gwe nkusaba wano complementary government programs zonna ziri wano and you are going to give us report. Olabe ng'abantu ebiri wano byonna bikolebwa bagavumenti spending ssente nnyingi nnyo n'ezisindika mu bantu and people pretend that it's their money, yet it's government money. For the losing out just because of those other people, because they are in leadership. Ombaka wa president atwala ebendo bendo y'Entebbe ategezezza nti minister wajjidde nga baamazedda okusalira abazadde abaganyo twala abaana ku masomero amagezi awamu n'abasomesa ababeetegese okudumula ebisale ku masomero. Ife tumanyi buli muzadde yena ayina okuza omwana ku somero, waliwo UPE, waliwo UCE. Ife omuzadde nga alina problem ku somero eryo atubuulira n'atugamba lino essomero lyakoze bweti bweti ne tuba nga tulina information ne tutekinga action, naye nga baana bonna twagala badinkusi. Mukyaka Mukyako yategekeddwa ekibinja ky'abaazirwanako mu Town Council ey'e Katabi eyavuganyako ku bwassente bwa LSI 3 ku Town Council ey'e Katabi bya Lugaba Tom n'abakulembeze abalala bangi. Ku CBS FM ey'obujjajja, nze Jojuliam Kakooza, Entebbe. Ate musaza buwekula nnyini Ntebe wa district ye Mubende asobeddwa bakansala bazize ebifo ku lukiiko olufuzi be yabadde abawadde. Omusasi waffe Ssebuufu baana ba Kintu kaalukuviire ku ntono. Ssentebe wa district ye Mubende Michael Ntambi Muhereza ali mu kutuuyana nga bwe zikala oluvannyuma lw'abakiise ku lukiiko lwa district ye naye Mubende okumuziririra ekifo ekyasse ku itala avunaanyizibwa ku byenjigiriza n'ebyemizannyo kye yabadde agobyemu akibaddemu. Michael Ntambi Muhereza okutuuka okubeera ng'ali mu katumu kiseera kino kiddiridde okugoba tumusiime Vincent abadde sekwitala avunaanyizibwa ku byenjigiriza n'ebyemizannyo ku lukiiko lwa disitulikiti eneye Mubende olw'ensonga zaabwe zitategeerekeka era nga bano baludde nga bakugulana. Michael Ntambi Muhereza ssentebe wa disitulikiti eneye Mubende yasazeewo okulonda Hashim Mugabe ng'ategeezezza nti ono yaba abeera sekwitala avunaanyizibwa ku byenjigiriza n'ebyemizannyo mu disitulikiti eneye Mubende nti era kino yakikoze okusobola okulaba nga apunyisa obukulembeze mu bitundu ebyenjawulo mu disitulikiti eneye Mubende awabe nga tewaliwo kyekubirira. Ekyemunnyamizza era n'atuuka n'okusattira ye Hashim Mugabe yalondeddwa mu kifo kino kigaana n'ategeeza nga ye bw'atayinza kukola na ssentebe wa disitulikiti eneye Mubende Michael Ntambi Muhereza nti kubanga engeri gy'akolamu emirimu gye tagyesiga nti era ekifo kino senga akikkiriza kigenda kuleetawo obukuubagano n'obutakwatagana mu lukiiko lwa disitulikiti ye Mubende era ekifo n'akimukuba. To thank the chairperson LC5 Mubende District Honorable Muhereza Michael Ntambi for having given me a thought on grounds of the constituents I represent, on the role I can contribute to the district of Mubende, on the education, science and sports department, and the honor from the Council of Mubende District Local Government. I take this commitment to tell the Honorable Muhereza Michael Ntambi that first of all I'm so happy. I, with apologies, turn down the appointment on this grounds. Ssebuufu baana ba Kintu Kironde, CBS FM e Mubende. Musaza maokota abatuuza abakoseddwa kibuyaga mu Town Council ye Kayabwe mu district ye MP gye bawanjagidde abazira kisaba badduukirire kubanga embeera gye bayitamu kaakano si nnungi. Omusasi waffe Patrick Serugo abitegeddeko. Kino kidiridde kibuyaga w'amaanyi n'omuzira ebyabadde mu nkubi yatonya akawungeezi k'eggulo ne bireka nga bigoyagoyezza ebyalo mu muluka ogw'e Nabusanke n'ogw'e Busembe mu Town Council ye Kayabwe. Naye ng'ebyali byasinze okukosebwa kuliko ekyalo Wasozi ne Butamba. Ku kyalo Wasozi, ssentebe w'ekyalo ekyo Ddamulira Charles yafiiriddwa enkoko ezisukka mu 15 oluvannyuma lwa kibuyaga okutikkula akakasolya k'ennyumba y'enkoko ne zifa olw'amazzi n'omuzira. Ssentebe wa Town Council ye Kayabwe, Mawokota Mpigi Kasule Z, ku lw'abatuuze abakoseddwa asabye abalina obuyambi wamu n'abakulembeze mu disitulikiti Mpigi badduukirire abatuuze. Enkuba yatonnye nga mbi nnyo era abantu baali ebintu byabwe eddala bingi. Kyamaniwe Wasozi omwami gw'ayita Ddamulira Charles
yabadde n'enkoko nga nyingi olwatukisa enkoko yabaddemu amayinja amangi enkoko zonna zaakoze eki zaafudde kuba n'enkoko mu bitaano n'enkoko yagenze okutyanga enkoko nga kumi mu ataano zonna zikoze eki zifudde era amayumba agawerera ddala munaana mu byalo ebibiri Butamba ne Wassozi amayumba agudde gonna ne gamenyeka era abantu be Butamba ne Wassozi ekisangibwa mu muka gwe Nabusange owamu ne Buteese ndi ebitooke byonna byasigadde ku ttaka. RCBC nze Patrick Serugo. Musaza Bulemezi, gavumenti egumiza abatuuze abawangalira mu bitundu by'ekituuma Kiwoko ne Butalangu saako akayamba wakyato ne Kapeeka mu disitulikiti y'e Nakaseke ababadde batiisizatiisiza okwekalakaasa olw'enguudo embi eziri mu kitundu kyabwe bagambye nti zigenda kukolwako. Mu lunaku lw'eggulo abatuuze mu bitundu ebyo baalangiridde nti bagenda kweyiwa ku nguudo beekalakaase okutuusa nga gavumenti ewulidde ensonga yaabwe ey'enguudo zino embi. Wabula minisita omubeezi owa Kampala Christopher Kabuye Kyofa togabye agamba nti bannabyabufuzi bwe bakuma bantu bano omuliro okwekalakaasa era agambye nti basaanidde okukikomya kubanga enguudo zino zigenda kukolebwa. Kye bayita okukola oluguudo si kugulanga ssaati. Oluguudo bw'obona olukola lutwala emitendera mingi era emitendera egyo gibadde gitambula. Kakati oluguudo zaffe Kiwoko Butalangu, Talangu Kapeeka, Kituuma kiba kyannaku omukulembeze tulina nga kintu kiwedde gwe n'otandika okugamba mbu ŋŋenda kukunga abantu beekalakaase esimanyi oluguudo lw'ekiwoko ero taggwa beekalakaasa ku politikisi okwekalakaasa oyo ezisaagala kumuwuliriza naddala mu kitundu kyezaalwa tosobola kuliddinga bantu mbu beekalakaase abaana bwe babakwata bannaffe abo tebabajjaayo. Christopher Kabuye Kyofa togabye awadde abavubuka amagezi nti baleme kukkiriza kukozesebwa bannabyabufuzi ye baagambye nti beenoonyeza byabwe. Amanje bayita okukola oluguudo iyo maze kulaba nti oluguudo bagenda tulo kinanga ttaano mbu abantu beekalakaasa sigenda kukkiriza mwana w'Kapeeka mwana w'Kiwoko simanyi kikamulo mbu kwekalakaasa okukola obwekalakaasa ku kintu ekiwedde. How many accidents ezibeera ku Kiwoko Luwero Kiwoko Butalangu on a daily basis? Accident zirabeeno waffe zirabeeno Kampala ate mwatugamba dda tetusobola bikola kati ate lwaki oluguudo balutusala? Okuddayo mu ssaza Buddu mu kaweefube w'okutumbula ebyobulamu n'obuyonjo mu kibuga Lukaya mu disitulikiti y'e Kalungu, Rotary Club y'e Lukaya nga erina Rotary Club eya Siripale Rocco mu America batandise kaweefube w'okugaziya eddwaliro eya Lukaya Health Center 3 e Bulakati. Mu nteekateeka eno eya Muzadde Project, Rotary Club zino ebbiri nga zirwamu ne Town Council y'e Lukaya batongozza okugaziya ekifo abakyala we bazaalira mu ddwaliro e Bulakati ssaako okuteeka ebyuma mu ddwaliro lino. President wa Rotary Club y'e Lukaya Dr. Margaret Nabagalanta Mbazi agambye nti basazeewo bagaziye eddwaliro lino abakyala bakoma okuzaaliranga ku mbalaza. Abazadde boyingira munda muno wanukungulo olaba nti eddwaliro linyiriranyirirako naye munda ebitanda kubazaalira bibi nnyo. Abamaze okuzaala webeebaka omwana ayinza okufunirira waawa tetanasi kikuba wabi embeera si nnungi ebitanda byamenyekamenyeka dda so bwe tuteekawo embeera ennungi eyo omukyala n'azaala ng'azaalira mu mbeera ennungi ojja kula nga ebintu bitambula byonna n'obwana olumu buzaalibwa tibutuuse bwe bayita premature nti abantu generally baavu tebalina ssente agenda okujja ng'oluusi ne gavumenti ebintu byetuwadde tebimala. Director w'ebyemirimu mu Rotary Club y'e Lukaya George William Matovu agambye nti mu bbanga lya mwezi gumu okuva kaakano bagenda kuba bamaliriza okuzimba enju y'abasawo ku ddwaliro lino. Project eno gye tuliko wano gye twatuuma Muzadde One Project bye bisulo by'abasawo aba wano ng'abo twakibagamba kedda abasawo ba wano babadde tebalina we basula gye tusalawo nga aba Rotary Club of Lukaya aba Rotarians tusondemu akasente tulabe nga tuteekawo ennyumba nnya Sobozesa abasawo okubeerawo ate n'abalwadde okufuna abasawo obudde bwonna ssaawa abiri mu nnya. Nnyini ntebe wa Town Council y'e Lukaya Tamale Chalisi agambye nti abantu bangi abakozesa eddwaliro lino naye ng'ate ebikozesebwa byo tewaba. Gavumenti tujyebaza nti gano amalwaliro gaayo galinako obwannannyini tujyebaza nti eteekamu eddagala naye terimala tukisaba eyongeremu ku bungi bw'eddagala ate tukisaba eyongeremu ne ku basawo. Kuba ono situlina wo dokita ng'ali qualified naye tumanye emirimu gye tukola gijja tutuusa ku ekyo ate era tusaba ne dokita bw'abanga bamutuwadde batwongere ne ku ddaala tuve ku health center 3 tugende ku health center 4. Musaza Kyaddondo abavubuka bakubiriziddwa okujjumbira emisomo egy'ebyemikono baleme okulinda emirimu gya yafeesi gye baasomerera kubanga basobolera ddala okukola ne bafuna ensimbi ez'okwekulaakulanya nga tebalinze gavumenti kubayamba.
yaliko nyini ntebe wa district wa Kiso engineer Ian Chiyune bano yaba wadde amagezi bwabadde nga yetabye ku mukolo ogw'okukwasa abayize baluwa nga bano bakuguse mu kukola ebintu omuli sabuni enkozesa ya computer n'okubangulwa mu byemirimu wali ku Institute of Advanced Leadership Nsambya. Engineer Ian Chiyune agambye nti emisomo gy'ebyemikono giyambye nnyo ensi omuli South Korea, China n'endala. Ensi ezasooka okukola ebintu bino nga South Korea bakola omulimu gw'amaanyi, basomesa abantu baabwe bo bennyini baali baavu obaoli awo n'otusinga oba n'otwenkana mu myaka gy'enkaaga, naye kati wetwogerera bali ku nsi 10 ezitandikirwako. Kitegeeza ife abali wano olwaleero tusobolera okufuna omukisa gwe gumu, naffe ne tufuuka nga Korea. Nkimanyi nti olwaleero tulina abantu bangi naddala abavubuka nga bali eyo balowooza ebyokukola nga tebabiraba. Nambalirwa Silvia, Director wa Advanced Leadership Nsambya, agamba nti ekigendererwa kyabwe ng'ettendekero kwe kutendeka abavubuka betandikirewo emirimu. Ekiruubirirwa kuyamba abavubuka kwojuwazibwa na kuba ne skills ez'omutwe n'emikono, ate era bali assessed ne Directorate of Industry. Kwongera okwebaza abakulu abatutwala mu pewosa kubanga batuyambye, bajja ne bawa abayizi bano era entrepreneurship skills, engeri y'okusavinga, engeri y'okufunamu ssente, ate nabo baana amala okuyiga okukola sabbuuni bongere okutereka ne pewosa beyongere okwekulaakulanya. Abayizi abasukka mu 50 be batikkiddwa mu masomo agatali gamu. Musaza Mawogola District Kadho wa Sembabule Sheikh Abdalla Semakula alabudde abaana abalenzi bakome okugujubanira ebyobusika naye balwane beekolera ebyabwe. Sheikh Abdalla Semakula bino abyogeredde mu kuziika omukadde Rehema Ddamulira, maama w'omukiise we Mawogola mu lukiiko lw'Obwakabaka bwa Buganda olukulu Hajjat Fatuma Namugula ku kyalo Kasekera mu ggombola y'emijwala mu district ye Sembabule. Sheikh Abdalla Semakula asabye abaana okukuuma ebintu byonna ebyabakadde baabwe mu kifo ky'okudda mu kubirwanira, ate n'okumanya amateeka g'eddiini bwe galambika okusobola okukuuma amannya g'abagenzi nga gakyavuga. Nsi muno kiwanya amakulu omuntu okumanya gy'ava n'egy'alaga, naye omuntu bw'atunulira gy'alaga nga tategedde gy'ava, ky'ova olaba enzija nnyingi zisaanyeewo olw'ensonga nti abaana bangi bagwa obugwimbi nga tebaabikolerera, nga tebabigwamu nga Mukama teyabawa kutendekebwa kwa ddiini mitima gyabwe, ne baba ebintu ebyo babiyisa mu ngeri ya kivubi. Bafuna obuzibu bungi nnyo ebintu myaka 2-3 olw'ebyo yakuŋŋaanyiza myaka 5 n'aba nga mwaka gumu abimazeewo, ne kireetera abaana bangi ate okukola ki okuyagga, ne bagamba we mwana kye yaleka ebintu, maama yaleka ebintu, naye ng'ate gwe bakulaga gwe baalekera ebintu talina kyayina. Omwami wa Kabaka w'essaza Mawogola Ssaalongo Muhammad Sserwadda Muteesa asabye abantu okukolesa obwanjulu kufumu buli nsonga. Omulimu guno gwe mukoze gulaze okubeera obumu, ate ng'era ne mu nsonga ssemasonga 5 batukubiriza okubeera aberufu. Obwerufu tunabeera aberufu sigenda kutuyamba mu buweereza bwaffe okuzza Buganda ku ntikko. Mu buweereza bwonna, emitendera gyonna, abantu nga beerufu bayimirizaawo obuweereza bwabwe. Ekisookera ddala batukubiriza okukuuma ensalo za Buganda, okukuuma ettaka n'ennamulondo. Nga tetuli beerufu, ebyo byonna bifuna akabaate nga kava gye tuli. Okuddayo musaza Busira, abakulira aba boda boda mu district ye Wakiso balayiziddwa mu kuvunaanyizibwa bwabwe buno ku mukolo ogubadde ku kitebe kya district ye Wakiso, wakati mu kusaba gavumenti ebataase ebakendeereze ku bukwakulizo bwe bayitamu okufuna license ebakkiriza okuvuga boda boda. Oluvannyuma lw'okulayizibwa nga nnyini ntebe w'aba boda boda mu district ye Wakiso, Ssegembe John Bosco asabye gavumenti ebataase ku kunyigirizibwa kwe bayitamu okufuna driving permit. Driving permit. Ebisaanyizo byebikwasa abavuzi baffe. Naye ng'ate bw'otunuulira ssente ezeetaagibwa omuvuzi okufuna ebisaanyizo nga driving permit, mulimu okunyigiriza kw'amaanyi. Driving permit tugifunira ku 5,000. Twenkanankana n'omusajja avuga mipiira 4 naye agifunira ku 5,000. So waliwo okunyigirizibwa kw'amaanyi, so abavuzi baffe bonna baali badde buli omu afuna driving permit. Twasuubizibwa, twasinkanako omukulu atwala eby'entambula, Minisita Katumba Wamala, n'atusuubiza nti agenda kwogera ne President, driving permit yedde ku 12,000, n'ekyo kyakoma mu kkubo tetukifuna. Y'omukwanaganya w'ekibiina kino eky'aba boda boda mu Wakiso, Medi Mwavu, anenyeza abaka ba Paalamenti nti obutafaayo kulwanirira ba boda boda mu kiseera kino nga banyigirizibwa ng'ate be bakozesa mu kunoonya akalulu. Abaka ba Paalamenti okulaba nga tebafuddeyo tuteeseza nsonga zitunyiga, kati ng'ogeza ensonga za permit wa boda boda okuba ng'atola ssente ze zimu n'owe mmoro. Paalamenti tefuddeyo kuteesa ku nsonga ezo, wabula w'obeera n'omubaka gw'otuukirira bagamba kimu mu 7, tuteeseze eggwanga naffe batuteeseze batwogerere nti tulina abaana, naye batubakanga nsene
nene ne bakusasuzena etaanu omusanvu fabana bafete basome nabo balina ababoda boda mu families bavaamu abaka parliament ne ba minister bavweye eri egwanga tukoyo tutulugunyanga ababoda boda egwanga lifa tulina abana ababoda boda fo tusinga okuzaala naye kati bagere ebiseera bye tudizaayo abaana mu masomero batukwata ng'ansa enene teri mubaka yavuddeyo kukyogerako Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 8 n'amawulire amalala tova ku mukutu kya Basa.